Katonda teyawa mukazi maanyi naye yamuwa sayansi w'okubba kyali. Olidde mwenziba gyeyanzibyemu naawe yabadde akubba. Yantumye chipusi mwana, ndoza batukubira mu chipusi kuba baddemu naawe omanyi lye salaali yaabwe. Lye salaali yaabwe. Katono yankubye enkuba nga nnungi nnyo nanzibako n'akensongolo kange. Badde nakola gundi yange yali emisikiimu. Memole nga mbeera ndi kuva omukaawo kati yakalidde n'akatwala. Naye ng'enziba gyeyanzibye naawe yabadde akubba. Kuba oliddemu yansibye enkala gye sirabangako. Wana ya ambula ogamu kuba nanga ambulenzo ziko oti ya bichi bichi katibaga zi ya zinao na jayobu seva. Wala wampepeta na ni mupepeta. Na ndako vanga ambulenzi muyonjo na mpepeta ni machichiri ena. Katinama katize nendo oza mbuno lavu. Walai. Siku limba katize nendo oza anti lavu. Katila kendo kungamba gendo no ne chipusi. Katimutima nebunga wachibuno msekito kusibira muno gendo no na chipusi noda. Mbangu sibira mune kungamba neyo na wena ya galo gende maju wena ya galo kuyuwa ya mazi kani ngambo wai demu ya nchichiri ne wachi nchichiri na wachi sigena ni mule tebu kachisasi vana o kendo kudanga wabule kuli ingiza mnyumba nga muganda wange nengo yeze nyambala nga azitute.